gwe omulunya ali ku Kede TV nkwaniriza nnyo ene program kitiba kya Buganda unaku lubeera lwa Sande essaawa ziwa 10:00 kantwala omukisa guno okulisaayo bannayuganda mwenna abantu ba Ssaabasajja Kabaka abaaliwo sabiiti ewedde ng'omutanda ajaguza amazaalibwa ge ag'omulundi ogw'enkaaga mu ogumu bagamba nti mukulikeeyo nnyo ne bali kulaga Ssaabasajja Kabaka omukwano ate bene tukwagaliza obulamu obulungi tukomyewo nate mprogramu ekitiibwa kya Buganda n'ekitundutundu kyaffe ekyokubiri nga tuli mu kutunuulira Omuganda n'omuliraano tewerabira okutuusa ku pulogulaamu eno nze Junior Sadati twatunuulira omuliraano kyegutegeeza wano mu Buganda bwe twogera ku muliraano tutegeeza ki omuliraano tubeera nga Luganda kwagalana mu buli kimu kutegeeragana buli nsonga omuntu n'osobola okumanya ebifo ewamulirwanaawo omuliraano nze ennyumba ezirinaanaganye ennya ebbiri eno dyo nekono ne maaso era nazo ebbiri eziba ziriyo gyeminaano tebayita omuliraano mu Luganda kyebayita okwagana abantu abali awamu kimanyiddwa bulungi okuva edda nedda mu bajjajjaffe ngera waliwo n'engero kati engero bagenda abantu bazivaako buli muntu akola bibye wewaawo nga tuvuddeyeeyo saagala kubikuddiramu nate tukomyewo tutandikira wenyini bwe twakoma nina mukadde wange bagamba nti obukadde magezi agenda tubuulira omuliraano kyegutegeeza nga tusinziira wali we twakoma omuliraano owoomuliraano olina mwesizaako otya bwe twogera ku muliraano ogukolagana waliwo enkulaakulana byonna tugenda bitegeera gwe kyoba tokola tova ku Bukedde TV byonna tubiyige ate era nga bonyumirwa mukadde wange abakulu ba ku Bukedde TV babuuzeeko era obeeyanjulire bannaye abatuwuliriza mwenna musiibye mutya mwebale gye mukola mwebale kusabira omutanda waffe bene waffe nze Francis Xavier Kitaka ndi musajja wa Mamba programu kitiibwa kya Buganda tutunuulira omuliraano n'Omuganda taata bwe twogera omuliraano wano mu Buganda ne Uganda okutwalira wamu tuba tutegeeza ki omuliraano omuntu abanga wabanga ku kyalo nga mulina amaka gammwe nga muba n'abantu abaliraganya amaka gammwe mu kitundu kyammwe kye mulimu hali yobu mugandu gani muliraano yogwokya bbiri omuntu omuliranga abanga muganda woddala era ffe mbuto bwaffe twakola simanyi nti ate bano abomulira si baganda si bamaama si bataata nga oteeka okuba nga omwana ow'oku nyumba emu aba mwana w'omu nyumba eddako omuliraano empisa zonna zonna nga muzikwa abaana mubakuliza wamu byonna byonna nga muteeseza wamu byonna ebyo buli kimu kiba kyawamu ategedde so nga omuliraano gwe muntu gwe wadde weesiga ennyo gw'omaliramu ebyamamya ebimu ebitali bya mu nyumba nnyo bagandi ebyomu nyumba tebitotola naye ate waliwo omuliraano nga ddala mukwano nga ebimu ebisinga abimanya obimubuulirako nyakulabaekyokulabyako edda taata waffe twava twasooka kabuweeyo n'agula ettaka e Bunnamwaya bwe yagula ettaka ku Suuna omulangira Suuna yiika ettaka lyalidde we yazimba naye nga talina muliraano talina muntu gy'agenze ngatalina gw'amanyi nagati wano nayogeranga naani kyava agamba mukwano gwe bamutanga Sekatawa yabeeranga busiga eyo nawe ndi owange nawe naguze naye siwali bantu nnyo benaategedde awo mbadde nkusaba oninaane kubanga baba baddanga ba mukwano kubawa omukwano oteeka kubanga muno obina ekizibu kyegwetesa naye akati nadde ettaka lyagula naleeta bamu wakati n'amwaka ekitundu ne bazimba awo afuna omuliraano so nga omuliraano kintu kikulu nnyo gw'oba n'ennaku gw'onyumizaako kubanga ekintu kyobanga olina ekikulu mu mutima nga tolina gw'okinyumizaako akusale ku magezi kikusuza bubi oyinza n'okufa puresha era kangirinde mumaaso era ffe omaama bwe yabanga n'ekintu awaka oba afunye ssemutundu
ngate okutema kitundu mwaduka mangotwale mula mama mama wenguru tagamba oba mulirano mama ne baganda na baganda abana bafuna ba Uganda buli kimu kyonna kyonna usinyaye baganda mulirano gochabi oba banga obenkoko ekulida empanga ngatonja kuyanka ko mpanga waka ngo mulirano tali woma era bona bona mbabuze ndibani munawo kunda kuyanka yaf tujya kujosa kujya kusaya kunda kugundi nga ino kubelawo ogamba byonna byonna mukolera wamu nga group emu tata kituufu nga bw'okyogedde nti omulirano bakoleranga wamu mbwe kyatuukanga ku kyenkulaakulana katugeze kugogola nzizi kulima makuba ago bakikolanga batya okuva edda nedda abaganda babanga ne bulungi bwansi ate twabanga n'abaami ab'omuluka abekyalo abatongole n'abantu abo nga bonna bonna abo ye line of the administration owaomwami w'ekyalo owomuluka oweggombolola n'ogenda nolulinya bwoti ogamba naye nga mwenawange munaabakola gundi oggombolola neeragira nti kumwaka kunaku gundi tujja kulongoosa oluguudo lwebunamwaya nga bakubasaga agalamidde saga musawo mwenamwenamwenamwena mutakugenda okukola ekintu ekyo okukolera wamu okugogola omugga oluzzi lwaffe mwenamukolera wamu oba omuntu afiiriddwa okusima entaana mwenamukolera wamu okusula ku lumbe era oba ku nkyanga omuntu omulirano waawe okeera kubuuza mulirano wange basuzaale genda obuuza yesuza atyo wabanga yabadde mulwadde okeera ku nkya genda olabe bwe yasuze kugamba nga muli brothers and sisters ku kyalo nga bwe nabagambye omutandikwa nti nga abaana ow'oku kyalo mwenna mubakuzaawo empisa z'abantu ziŋŋanda omuntu omuganda talyanga atanaye bigere tatala nga atambula talya nga amagamaga toyogera ku mmere ofukamira nga olidde ebyengeri ebyo bina mubikolera wamu ekintu kino kyatuyamba kitya okulaba nga abaana b'eggwanga bakulanga bantu balamu bantu bakakamate nga bakozi mwatuulanga newanga mwena bajjajja bamwe kuva ku mulirano emisana oba kawungezungeze nga tebinakoze bannyo nga mulina engeri ze bayisa nebabagiza empisa z'oku bantu bakwagiriza okufumba ffe awaka waffe maama waffe yatuyigiriza enjiri y'omwana gyafumbamu nga tuli balenzi okuyiga okukwata emmere okusaaniika okunyiga okufumba enva buli kimu n'agamba yagamba nti mwana wange otoli wasa olirya mmere ng'akuyigiriza ne maama waffe w'okundiano wabanga taliyo tigenda ogeri omuyambe omusaanikire emmere yalwadde ng'ogenda tafaayo bali muwala mu nsi mwenna mukolera wamu so omulirano gwali gwalo nga muganda oddala w'omunda kubanga baganda bamwe temwabeeranga kumu wakulanga omuganda ayinza okubeereka bowa mulala ng'ali kisubi omulala naye oli gw'osanze ekisubi ng'afuka muganda we bintu ki ebyasaabulula omulirano okubeera nga ennaku zino buli muntu ali munnaasi wa mukange ebikomera bifuuse ebikomera kiki ekyaleetawo okusaabulula omulirano gwaffekyasinaokuleetakubanga edda nga omulirano owanga tolina muliro oba tolina munnyo oba tolina sukaogeraakwagunampaayo akajiko kasukaali awo naye akali ku kyasinga obwe mutawaana bavubuka mmwe kubanga buli omu yemanya yekka mwemanya ate n'emitawaana gize obutesigawa edda nga tumanyi nti waliwo aba omubbi enyumba yos kikomera takokyali enyumba zizazimusindu mukulule naye kaseba akali otesebawo nga bakuyingira ekyo tibyaliwo ebyo naye akati kitusaawo ebikomera etuyisaawo ogundi ensengenge kutya babbi kutya batemu kutya ebintu ebyengeri ebitaliwo kubanga olumuedda nga buli omuntu ali ku kyalo omwana yena ng'amanyiddwa buli muntu yena ng'amanyi mune wabala nti oyayise buyandi nga situmumanyi wamulirwandage yakyadde wali era nga watekwawaki amumanyi era edda olutuka gundi nga weyayonjola wamutongole gundi yakyazizaayo omuntu ebyo byonna nga bikuleeta okuba nga twekuuma okubeera n'emirembe ku nsi naye kati bukyaliwo tebikyaliwo bwe tuddako
wano mu kibuga ate gwe gwajabagira ennyumba za kumukumu za mugoteko na ye ekisinga okwennyamiza nti omuntu ayinza okubeera mu mbirizi tomumanyi omuntu ayinza okubeera emmanju nga tomumanyi buzibu ki olowooza bwe tufunye mu kintu kino ekyo buzibu bwe tufunyemu tewakyali mikwano nze nga nkyali muto bwenamala okusoma kuno nenfuna omukisa nenfuna scholarship nengenda e Bungereza okusoma nengenda mu abadiini waggulu ku Scotland eyo kuba nabanga taata wange twabanga tugenda mu bukyalo nga tugenda genda wakatunzi wali waggulu oba wasekatawa mugambe nti sizuliyo awo tukumirako awaka kale nange nali nva mu abadiini nga njagerako mu London ninga mukwano nyumba zonna zina mugodi konga zogambi ziriko nga zinasulanga wansi ye nga asula waggulu yali mukwano gwange aye nenyera mukonga tewange iyani siriyo ngenda London ompudirizako wansi oleta obuntu bwa Uganda wa Uganda nanga nti kiki ompita mukoziwo ompita siri gadi wo nze kumire wo kozi neda sembadi kugani wo uli akonkona nze my friend natabuka nakutabukira ndeto rugezigezi waki ore Uganda ore Uganda kandi nakandi oba mukwano ne sijja ku down ze nemwe kwe bakanga mpulize wo never so wele kwa kali gwe zempisa zitresi wane mu Uganda mu Buganda oli ayinza okubeera nakuyita nga takubuuza edda nga tuyinza kuyita ku muntu nga tomusanze nga tomumanyi era nga ofukamira wansi omwana afukamira wansi n'ambuuza n'omulenzi ne weemenya toyita ku muntu nga tomubuuza wasizi otya ssebo kubanga oyinza okuba wayisuze bubi kali kya bwenyinza okiyita oba buwangwa bw'abazungu busensedde nnyo wano ebumalawo obuwangwa bwaffe mukadde wange tusaze magezi kinga ffe naddala abaana b'omulembe guno omutebi okulaba nga tuddako ku nkola yaffe eri bweyenga bwe yali simanyi nga tusobola okuzzaawo ebyoto kubanga edda abantu baatulanga bagera mubajeti nabo abaana b'ennaku zino tewakyajja mu bakadde nga ffe bonayogera luzungu tulina okuddayo okulaba nti ennimi zaffe ez'obuwangwa tuzimanyi tuzinyweza weewaawo ebyo byebigambo bya taata nga tetuna kugenda mukuwummula waliwo kyakonyeeko tuza kitukwatako ffenna naddala mmwe bakadde baffe waliwo okumanyagana singa abaana mbamu batwala mu kumanyagana waliwo ennyimbe okwabya ennyimbe abaana abo singa obakwata ne bagenda mu nnyimbe ez'ekika kyammwe oba ez'ebika byammwe bayigayo ebintu bingi nnyo naye abantu abasinga bwe mba mugenda okumanyagana abaana mubaleka waka bwe mba mugenda okwabya ennyimbe abaana temugenda nabo simanyi nsonga lwaki kale tugenda kumanya n'ebirala ebisingaawo naye kasooke tuwumulemuko tukale ku nsimbi kubanga zikwa kyamanyi tubeezaawo n'oluvannyuma tukomewo enobokedde TV ate programu kitiibwa kya Buganda.